ISO abasemwai omwogezi w'amagye wa polisi njira mutangira ba MPs bonna abali mu setteeserezo w'eggwanga babeereko njagala buli munnayuganda alina ayagala enkyukakyuka owulirize vidiyo eno bulungi nnyo olwaleero ngenda kuwa bwe kalowoozo then tugende ku vidiyo eyandeese olwaleero naye nga sinagenda kalowoozo njala sooka tegeeza nti bannayuganda mwenna ebigenda mu maaso mu ggwanga mbiraba okusookera ddala okukuwamba abantu kufuuse kyakyeyononde mu ggwanga naddala abantu bonna baagala enkyukakyuka akawungezi kale mwannyinaffe gwe tuyita Suki oba gwe tuyita Suki ono omukyala nga badde yakolanga ku lujjuliro ngera wankyukakyuka era naye awambiddwa olunaku lwaleero yomwannyinaffe naye awambiddwa olunaku lwaleero n'atwalibwa ab'ebyokwenda mu drone abamusanze mu bitundu bye mwewangaalira Kawempe Suki abasinga obungi mummanyi mwannyinaffe ono naye olwaleero awambiddwa n'atwalibwa ab'ebyokwerinda tetumanyi wajja bamututte mwannyinaffe naye awambiddwa olwaleero n'abala bangi nnyo ye ndowooza woomalu bamudolese ku poliisi omukyalo ono mumanyi bulungi nnyo mwenna mukyala wankyukakyuka aludde mu struggle naye olwaleero awambiddwa n'atwalibwa so tusaba buli muntu yenna gyali tutandika okusitula omulanga ogw'okutegeeza Museveni nti lekera okuwamba abantu kubanga okuwamba abantu si ye ansa muganda fono Suki bamuwambye olwaleero oba Suki bamuwambye olwaleero mu kifo ekitanategerekeka n'atwalibwa drone za Yoseleti bahabula otabasira mutano wakarekyeze kati nsaba omuntu agengere president eno video sigenda giddamu bwenjikolwa sigenda giddamu no sigenda kuda mu video eno buli kimu kyenjogera kigenda kusigala ku record sigenda kiddamu naye nga njagala video eno egenda bawo ekyokuyiga buli mwagenda tegeera kibayita enkwezenge na bunnanfuusi ki bannayuganda eyabeefudde nampulira zibinga ensi bagitwala bo bafaayo okulya buli musimbi njala motagingira bakyama na LC5 abali ku KADIMA national platform njala motagingira bakansalazi bonna abali national platform abali ku mutenda gwa LC5 ne LC3 njala motagingira ba MP ba national platform bonna olwaleero nze video ngenda jita bulungi nnyo kansoke mbo akalowoozo nga sinagenda kapaalo kuba gye bina kila simanyi alright mukalowoozo kalero no kanjagala kagende buli muntu yenna ng'okuze mu myaka ate nga oyina ezadde wazaala akalowoozo kalero njagala kagende gy'oli naawe wenna omuntu ali eyo kana akalowoozo njagala kagende gy'oli era kakunyumire bulungi nnyo era okalowoozeeko kafumiitirizeeko munnange ffenna ku nsi kuno tukolerera kubeera bulungi oba nakuyitamu mu kubeera obulungi buno tukozesa amaanyi mangi nnyo era tukozesa obudde bungi nnyo n'okwewayo okulaba nga tukolerera abo betusuubira nti betugenda okuleka mu nsi muno okutuyamba okutambulira mu bufu bwaffe nga tuba tuvuddewo n'ebiseera ebisinga twesuubirayo gwanna kugamba ku bulamu bwaffe obutafuna biseera byakuwummulamu munnange ensi eno tulimu kabokka tuyitako buyisi akowa yagiviira ngenda kukusaba taata senga kojja muganda wange mu bulamu funayo obudde mu bulamu bwo ofuneyo akaseera ogende weewummulireko oba weekyakalireko onywe ku ssente zo ezentonotono z'oba osobodde okuŋŋaanyaawo kubanga obulamu bwa kiseera lwaki nkugamba ekintu kino abazungu mu kyokulabirako abazungu bano bwe tutuuka mu ssama bafuna kye bayita okuwummulamu ne bagenda ne beetoola ensi yonna oba ne basigala mu nsi zaabwe ne batambula okwetoola ensi yonna bagenza kuwummulamu kuno kwe bayita okuwummulamu n'ogenda lulya ku ssente neffe abaddugavu kyatulemu okumanya nti omuntu bw'okola olina okuwummulamu kubanga ne bw'ozikola teziwera ate ne bwe ziba ziweze ziriko ebizeetaagisa ate ne bw'onookola okukuuka ejjembe era ojja kumaliriza nga byokoleredde ebbanga byonna obirese ku nsi ate nga bw'olowooza nti webakoledde babisigalemu babikulaakulanye munnanga olunaku lw'ozikira katonda lwakujjulula lw'otegeera nti wali wazaala byoya byanswa bw'olunaku lw'ofa ne bakuteeka mu ddiro ne bakuteeka okuziika munnange bano bennyini bwe wali okolerera buli omu anoonya kyakwatamu afune ensimbi ez'obwangu ye asobole okweyongerayo kubanga gwe yabikolerera oba ofudde kati ngenda kukusaba gwe muganda wange ali eyo funa mu biseera byo eby'eddembe ng'omaze okukola at least ogendeko ebweru abanywa akacupa ka bbiya kanywemu genda wegule ku kifo ky'enkoko okinywemu okiye genda onyenye kugaliba enjole osanyukemukko bwe kiba kisoboka ne famire ogitwale naye bino ebyokukola nga bbalubu nti olugiteekamu evaamu efudde bamba nkusaba sigwa watandika ensi eno kubanga ne bwogenda togenda kukola era togenda gikungula yensonga lwaki nti bakuzaala oli bwereere ate bw'oba ogenda bakuzaala bw'omu ate bakuzaala oli bwereere byonna ebyokwambala bakukolerera bikolero byambala ate bw'oba ogenda olunaku kando lwakuyita era ogenda bwomba kwambazaako bwambaza ngoye entono ku bibyo ne bakuziika kati ngenda kukusaba munnange leka kukola ng'akalogoye funa obudde weewummuzeeko kubanga eno ensi tuyitako buyisi
tulaba binojjo bangi nga balese ebyobugagga emabega naye ng'ate jjukira baali bakola okumala ebiseera bye ebyobulamu bwabwe nga balowooza nti bali kungula ensi eno ensi tekungulwa tugiyitako buyisaako wayagiviira tuli mukka kati ngenda kusaba mu biseera bye eby'eddembe please mu biseera bye eby'eddembe kwata ku nsimbi zo genda weekyakalireko onye ku ssente zo onye ku twenge onye ku galiba enjole ate nga bw'omuzaamu omuze ku birowoozo kubanga eno ensi waliwo wootuuka ng'oli bw'omu mu kasonda n'ofeesi nga kye bayita reality oba ne n'ofeesi nga kye bayita okubeera obw'omu n'obwetegereza kubanga buli muntu olina okulima olulimi lwo ng'omwo teri ali kulimira olulimi mu bulamu y'ensonga lwaki nti bakuzaala omu ate era bw'oba ovaawo bambi ovaawo bw'omu bakuziika bw'omu kati ngenda kukusaba yona gy'oli oli mu Amerika oli mu Ngereza oli Canada oli mu Europe oli mu Middle East oli mu Africa oli mu Uganda waka funa obudde obw'eddembe ku ssente z'okoze ez'entuuyo zo okwateko famire wakwe kenyini westule ogende owummuleko ofune obudde obwo bw'eddembe weerowooleze mu mutima ate owumuzeko ebirowoozo kubanga ne bw'ozikola teziwera ate ne bweziwera era ogenda zireka naye ng'ate bw'ozirekedde olw'okuziika bwe bati munnange buli omu akwata mu bibye asobole okuba ng'afuna ekyo ekimugwanidde kubanga wadde abikoleredde gwe ogwo guwedde wavuddewa kikabadde akalowoozo ka leero kati njala genda ku information entuufu eyandeese tutandise tuti era ntandise bwe nti nzize mmaze ebbanga nga nkola vidiyo kuno nga mbagamba ebintu bingi njawumu nga mulowooza byakusaaga naye mugenda birabako nabagamba nti ssetteeserezo w'eggwanga gye tuyita paliamenti emirimu egisingamu obungi gyakuwujja biwojjolo nga mugamba Lumbuye ayogera bubi nabagamba eyo paliamenti gye mulaba emirimu egisingamu obungi kuwujja biwojjolo appointment loogi z'e Kampala ne wooteeri ez'ebbeeyi mubeera mu ba MP ebiseera ebisinga kwekwana nga mulowooza nsaaga nabagamba pulogulaamu za paliamenti ezisinga obungi kuwujja biwojjolo tebasobola kuteeseza ggwanga nga mulowooza nsaaga naye munnamawulire ono eyalikodinza akatambi kano webale tuyamba okutuwa obujulizi obulaga kye nali njogera abasajja n'abakazi babeera mu paliamenti muno nga bali ku bintu birala nnyo mwakalabira njala kubajjukiza kye nali mbagambyekokko nti paliamenti eyo ebintu ebikolebwamu byonna bya kijega era sibitwala ggwanga maaso babeera mu kweweweeta mu mitwe nakukola pulogulaamu za genda mu maloogi y'ensonga lwaki muna nti eggwanga tenegiriraga olw'ensonga nti abantu bano bo ekitubatwala mu paliamenti kufuna nsimbi zigenda mu bwenzi nakukola bintu bya busegu mu paliamenti akatambi mwakalabira nga katambula nekyo kijjukiza kye nabagambye oba kijjuliriza kye nabagamba nti paliamenti eno ejjudde mbenzi baseegu babbi battemu babbi battaka bebakola emirimu egyo abali mu paliamenti ekyo nakyo kimaze mwenna abakyali mu ggwanga nga mulowooza nti Uganda bweri si bweri ekiwamba abantu kiyitiridde mu ggwanga n'abattibwa battibwa naye tekijja kukoma okujja nga tusituse okwerwanako waliwo ka vidiyo akatambudde ku mutimbagano ak'abamilitale nga bakwata omusajja gwe baakutte ne bamunyigga buli wamu wasaana ne batuuka n'okulonda pavers omubba emikono okugimenyaamenya asobole okukkiriza bamukwata naye ng'olowooza lwaki omwami badde resisting arrest oba badde resisting omukwata kubanga bamukwatira si bya buvunaanyizibwa byadde bya kiyayi omuntu ng'omanyi nti ozizza omusango oba bakugambye nti munnange jangu oyitibwa ku polisi nga bateeka tosobola ku resisting arrest naye bano abasajja basanga busanze muntu nga bamuwamba nga bamukwata kati ngenda bazanyira akatambi kano mwakalabyeko dda mulyoke mwakakase nti bano bakoledde ekikolwa kino mu misana tukunga enseera babeera mu safe house oba mu tocha chambers kiki kye bakola abantu sharing a video kiki bakola mu safe house oba mu tocha chambers omusajja n'akwata pavers n'akwata pava n'atandika okuba omusajja n'amubba emikono nga baagala mukwata eyo Uganda yennyina okwata ne balonda pavers omusirika n'agenda nakima pavers buli omu n'akwata pava ne batandika okuba omusajja kwata ezo pava omusajja bamukuba obukongovule bamukuba obukokola bamukwata bamukubisa pavers emisana tukunga bannansi batunula teri wadde asobola okugambako nti wowayi bakwata omusajja baagala mutta bamumalawo mazzi eyo Uganda gye tulimu abasinga obungi mutajja kulaba kikigende mu maaso
njagadde kuyita okuba wa kino kiringa kigula LUJJI ky'amawulire njagala musharinge video eno era nabasaye muyite omukulembeze wanaabereko President Mr. Kyagulanyi Robert Center munkweta ku video eno njikoledde gwe n'ekibiina kya National Platform ku lw'obulungi bwakyo n'okikuuma njagala nzanye video eno nga nzize mbagamba nti Yoseri apulaninga okuteekawo lockdown naye nkyabalemesezza programu zaabwe ez'okuleeta ekirwadde kyabwe kya ssenyiga 19 naye omukyalo ono Maama Lususu Maama Birangirangi yavudde n'agamba nti engeri gyemutala Minister of Finance Matiya Kashayija yalwala ekirwadde kya ssenyiga 19 kimubala embiriizi era ssenyiga yakomyewo kino bapulaninga kuba balina akatengo akagengedde okugenda mu maaso kibujjakaawo njala mukyewulirize mumanye eggwanga weliraga akatambi kano bakaposting nenjala kabaddiramu then tulyoke tugende mu maaso tulabe video terinaba tukyali ku kigula LUJJI ky'amawulire. What we need to do is to continue with the report, but I also want you to be mindful that COVID is back. COVID is back and some members, this one I can say it without mentioning names, some members may not be able to attend, some cabinet members, because they tested and formed, but the rest will come. There are some I've told not to appear because I don't want my members to be infected. I want some of you to be okay. Yoyo n'abatulege Maama Birangirangi ng'awoza nti ssenyiga 19 yakomyewo era n'abantu be abamu bakwatiddwa bissenyiga 19. Alright. Kati awo wenjagala tusinzire tutandike video ey'olwaleero. Okutta kukyagenda mu maaso abasirikale bakyekuba amasasi weduwungedde essaawa zino nga waliwo omusirikale omu omukuma makomera akubye munne amasasi mu bitundu by'embalala. Akubye munne mu bitundu by'embalala. Bangambye another armed prisoner officer has killed his colleague in Mbalala City. Yono musirikale munne mukumi wa makomera amukubye n'amugya mu budde. Yoyo wetwogera so okutta abantu ne mundu kigenda mu maaso mu ggwanga buli muntu asanga munamukuba bukubi basasi badde kati kigudde mu prison nti musirikale amukumi wa makomera akubbe munna amasasi agamutiddewo ekyo kiri Mbalala kintu kyakayita k'essaawa emu n'ekitundu yokka kyenjagadde obbalaga. Alright. Kati njagala tutandike video eyandeese bulungi. Njagala okwata olupapula n'ekkalaamu owandike ennaku z'omwezi kwenjogerera ebigambo bino mu buwombeefu bw'ekitalo video mbusalemu mu bupostinge ebbanga byenjogedde bina bituuseewo mu bujjanga ne mu bupostinga oba wendi oba siriiwo nkiddamu ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokutaano omwaka 2023 essaawa ziri 2:18 zokka ezaakayitako. Video ya leero ngikoledde President wa Robert Kyagulanyi Center ekibiina kya National Platform ne safety yaakyo ngenda ku exposing enkwezenge n'enkwezigenda maaso mu kibiina kino olwaleero then ndyoke ngene empumuze engalabi yange strictly njikoze nga ya National Platform ne President wange mumpulirize bulungi nnyo. Kansuulira nti omukulembeze atuuse ndowooza sigenda kukansooka enkole kino ekyobikuyita mu bwangu olw'ensonga nti waliwo ekintu ekiyinza okwapeninga nga temutegedde. Right. So Mr. President wonna wooli omukulu Robert Kyagulanyi Center mu omukulembeze omulonde ogw'eggwanga Uganda. N'abakulembeze bonna b'ekibiina kya National Platform nga mwenna mukwataganidde wamu nabyokwerinda ab'ekibiina kya National Platform. Njala bategeeza nti nze mbadde simanyi muyinayo convention ng'etandikira ku z'omwezi 22 ng'egenda kubeera ku kitebe kyaffe ekipya wali ekavule. Nfunye information gye saagala kuleka kubanga ya bulabe nnyo. Convention eno egenda kubeera nga conference ndowooza yegenda kuba ya buvunaanyizibwa naye njala tegeeza mwenna abakulembeze ba National Platform mwenna nti convention eno egenda kubeerayo naye convention eno njagala bawa priyambo y'ebintu bye bategeekedde mbitegeere bulungi nnyo bigenda okwapeninga. Iso semwayi ne eso bapulaninga okuleeta chaos mu semina eno. Ngenda basaba mwenna abagenda okujja mu semina eno mutandika okwetegereza ani abagenda okujja ku lunaku olwo. Ngenda kusaba bakwasaganye ebyokwerinda buli muntu ajja ku kitebe ekyo bamukebere ebintu byajja nabyo sinakindi n'empale y'omunda mu mukebere ng'ayingira ajja n'ensawo mu mukebere ajja ne flaska mu mukebere buli muntu yenna ayingira.
In fact, before opening the conference kunaku olwennyini nja kusaba musooke mukebera ekizimbe ekyo oba wagenda okubeera mu hall eyo wagenda okubeera conference eyo before nga temunnayingiza bantu mu hall eyo. Ntegerezeddwako nti iso seemwe bapulaninga okukola ekintu ky'obulabe ku kibiina kya National Platform nga babeesinga ku conference eyo convention egenda okubeera nga naku z'omwezi 22 ndowooza nga 23 ye wiiki ndowooza ejja. So mukulembeza Robert Kyagulanyi Ssentamu kutegeeza nti convention eyo gyongereko abakuumi ate na buli muntu ajja ateeka okuba nga mwamuwadde invitation temukkiriza muntu yinago mutamanyi kubanga bagenda basindikira abantu. Kino kiyinza n'okuvaamu either okubategamu ebibaluka bituuse obulabe ku bantu abo kubanga waliwo ekintu kiba planning ekinene nnyo eri omukulembeze waffe n'ekibiina kya National Platform ninga n'abakitupangira bennyini bali mu ndoomo. Ekyo kyo njagadde kiyisaawo aba convention mutegere oba conference mutegere bulungi nnyo etandika ennaku z'omwezi 22 ndowooza ekomekeze nga 23. So poliisi amagye seemwayi ne esoba planning ekintu kinene nnyo okutuusa obulabe ku kibiina kya National Platform n'abantu baakyo abagenda okubeera mu conference eyo oba convention eyo nga nabugisi mufungizo. So mbasaba kubanga ne poliisi eyinza okuvaayo oba amagye ne gadressinga public nti gategeddeko nti convention eno eyinza okuba ng'erimu ebitagenda kukwatagana nabo bye baagala mu kirinde kiyinza okujja very soon. Era bwe kinaba kizze mujjeko n'akatamine mukapulenga social media ne mugata omusajja abyogedde nga tebinnatuukawo. So mukulembeze ekyo njagadde okitegeere ng'obudde bukyali. Aya tugenze kati eno video muliro. Sebo omukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu nkulamusizza nnyo kansubire nti oli bulungi kyebalako gy'otuusaako engalo kansubire nti era nagitambula bulungi. Mukama wange nze serya ntama era information njogeranga bweri ankyawa n'ankyawa kubanga sajja kunoonya mikwano mu Uganda oba mu Bana'Uganda olw'ensonga sisobola kulaba muntu ng'agenda kuttibwa nze n'ensirika oba obuvuyo bwonna obugendako wenkwezenge nako abantu abatasobola kuyimirira ku ggwanga lyabwe ne ku Bana'Uganda. Omukulembeze Ssebo nkujjukizaamuko nga nkuzaayo emabega nti bwe nali naakava eyo emikono gye gitawemera muwemba nakutegeeza lunye nti mukama wange nkusaba kola okukyukakyuka mu bantu abakuliraanye weppo n'abo abali mu diaspora mu bantu b'okulambira nabo ekibiina kya National Platform. Ekintu ekyo nkiddiringanya lule kubanga nkigambidde ebbanga ddere kati tusimbudde. Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu njala kutegeeza kuddita ekyagenda mu maaso era nga ne meeting eyasembyeyo okutuuzibwa yatuuziddwa lunaku lwajjo egenda okuba nga evaamu ebigenda okukolebwa okwabuluzaamu n'okutyobola ekitiibwa kyo n'okufuula nti oli nnamba lujega mu bakulembeze abaali babaddewoko mu bibiina by'obufuzi mu Uganda. Kino kivudde embwa weyotera ne kigenda we bakalirira lumonde. Tutandise tuti we twogerera tubadde tumanyi nti Yoseeri ne NRM be batulima empindi ku mabega. We twogerera ne Muhoozi project nayo yayingidde mu katuubagiro kano nga nayo yeegasse ku abo abaagala okuswaza n'okuyuluzamu ekibiina kya National Platform. Nga bwe nakutegeezaako gye buvudde omwezi nga gumwebage ne kutegeeza nti emiting ezaatulako ewa Muhoozi n'ezaatula ku Serena ekigo ebyazirimu baabikomekereza lunaku lwajjo nga buli kimu kigenda nga bakipulaninze. Naye nga nze Kiwuugulu ajja n'empa information ntera nnyo okusazaamu ebintu bino. Bwe twogerera jjo meeting lyasembyeyo okuweerayo abaagibaddemu kansubire nti information bino nga besinajja ku mutimbagano guno nasoose n'empita omu ku muntu akuli ku lusogero n'akuwa information era nkimanyi nti n'abantu amannya ge nawaddeyo wagategedde g'abantu 8+ kansubire nti wagafunye go ŋŋenda galeka kubanga nagasindikidde omuntu akutegeeze abantu bano kiki kye bapulaninga ne kye bagenda okukola. Kye bapulaninga okukola kikino wammanga. Tuyina mbe tuyita banopu tuyina mbe tuyita barebo MPs mu Nopu era nga batandise okweyoleka nga bavaayo nga beegatta ku mugattiko ogulimu Muhoozi Kanyarupama. Era bano we twogerera essaawa zino balina influence y'omukulu Sodo Kaguta ono nga muto wa Yoseeri Tibahabula tabasira mutano wa kale kyensete nebezete sanga bisibe. Muno mwe muli n'omusajja w'ekisaati ekya Orange Ssaabate mu bbala mu Baluga Hale ono nga yegasseeko ne bannawe bonna abali mu kibiina ekyo
abaagala okukifuula nti nuupu yakuzanyirako nga bayita mu nkwezenge okuziwa ensimbi. Omukulembeze njala kutegeeza amannya ge baakuwadde oba tebannagakuwa, buli member parliament oyo yasuubiriziddwa $50,000,000 singa yeetaba mu kuwabuluzaamu n'okutyoboola ekibi n'okutyoboola amaanyi go n'obuyinza bwo mu national platform. $5,000,000 bweddu ezo ze zaabaweereddwa buli omu mu meeting eyasembye olunaku lwajjo. Tugenze mu maaso. Ensonga bano ze bagenda okusinziirako mwe muli ensonga zino wammanga. Lwaki bagenda kukola ekintu kino era lwaki kigenda kubeerawo? Bagenda kugamba bati zino z'ensonga ze bawa. Bagenda kugamba nti okuva bwe twava mu kalulu, omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu yeesuulidde gwannaggamba era talaze butya bw'ayinza kuba nti ategeeza abantu b'akulembera wepo n'abantu b'afuga ngeri ki gye bagenda okuzza obuyinza obwabaggyibwako nga bo bambe ba paliamenti abayisaamu olugaayu tabakkiriza kuwuliza birowoozo byabwe, so ng'ate bo ekigendera kyabwe kyali kyakuggyako Museveni. So bo ne beekwasa ekintu ekyo nti obukulembeze bwo bunafu nnyo era tosobola kukulembera abantu nti era onyooma abantu bangi nnyo mu kibiina kino. Y'ensonga lwaki bano gwe musingi gwe bagenda okuyimirirako okutandika okwesimba jjalinga Kamuje ali ku malaalo okutandika okwogera ebikikindike gy'oli. Ekintu kino bagenda kikola nga bayita mu mitendera egy'enjawulo kubanga eno kuka terimba MP bokka eyolekedde mu matabi amala ga national platform n'abakulembeze abalala. Wuliriza bulungi nnyo nti omukulembeze waffe teyavaayo kulaga bumalirivu nti yeetaaga obuyinza ate nga bo kyekyali kibaleese okuba nti bajja ku Museveni, so nga ate kino omusajja yakikola bulungi nnyo nti era bo ne basupporters ba national platform bagenda ku demonstratinga okulaba nti bajja ku Robert Kyagulanyi Ssentamu obuyinza. Tugenze bwe tuti mu bantu abala abatuukiriddwa mwe muli bakansala ab'emitendera okuva ku LC3 LC5 era nga buli kansala wakufuna $10,000,000 weddu eza Uganda ensimbi enkalu okwetaba mu kikolwa ekyo. Muno mwe muli basentebe b'amagombola bonna abanuupu nabo baweereddwa ensimbi. Muno muli basentebe b'amadistrict bonna abali ku kadi ya nuupu abaweereddwa $25,000,000 buli omu okwetaba mu kikolwa kino ekyokuba nti beetaba mu kikolwa ekyokuba nti basibira ekikooko Robert Kyagulanyi Ssentamu okwagala okuyuzaamu ekibiina. Mu kawaayiro oba mu kanyomero akaddako amannya go nga sirikidde naye nga nkimanyi nti omuntu gwe nawadde information ena agikutuuseko mukama wange nkimanyi ayinza okuba yagikutuusizzaako n'amannya go yagakuwadde. Ndowooza mutegedde omukulembeze yategedde na buli kimu kigenda mu maaso akitegedde. Mu kino basajja bano okumanya bazibu nnyo ng'enjala eruma ekiro era bagenze maaso okugenda okuyingira mu makomera gonna okwetoola Buganda ewali abo bonna abayita ba foot soldiers ne ba supporters abaasibibwa ku lw'ebyobufuzi ne babayita bagamba nti buli muntu yenna ali mu kkomera ng'owagira enkyukakyuka tukwetaaga weegatte ku mugendo guno ogw'okwabuluzamu ekibiina kya Kyagulanyi n'okuba nti bw'ova mu kkomera tugenda kuwa ensimbi, tugenda kuwa obukuumi, tugenda kuwa ne media play okubanga naawe weekalakaasa nti Robert Kyagulanyi Ssentamu talina kyamaanyi nnyo kyakoze kuyamba na kujja buyinza ku Museveni nti era bo babikooye okuba nti bafiirira obwerere nga bali mu kkomera. So wetwogera n'abasibe babayiseemu dda mu kkomera ng'abagaba ebigambo bino era wetwogera nti abasibe bano bonna bajja kuba baweerwa ensimbi, baweerwe data, baweerwe security, baweerwe ne media play okuba nti boogera ku TV ku radio station nga boogera ebigambo bye bimu olw'ensonga nti babasuubiza nti bagenda bata nga nina bugisi bufungize baveeyo bakole omulimu bwe gutyo nga bwe ng'ogedde waggulu awo. Tugenze mu maaso. Wano mu kanyomero kano bamemba parliament benjogerako bali ennamba y'abamemba parliament 8 ate nga mwemanyi bulungi nnyo. Ekirungi nti omukulembeze amannya nsuubira nti baagamuwadde dda okusinziira ku kyennakoze jjo okujjako nga tebaagamuwadde be nawadde information eno kati kansooke nga siriseemu wano naye amannya gano abamugamanyi bulungi nnyo n'ageeyogeddeko ne sijja gasoma mpaka olulala. Omukulembeze kansuubire nti era otudde bulungi ekikopo kya caayi kikwasaganyizza ekyakaawa wepo n'emberenge ez'amawogola kati kankutegeeze enteekateeka gye bakuteekera namutaayika nga buyimiridde. Wawulidde musajja mukulu Nobert Mawobe eyita munamateeka wa constitution minister mu government ya USRT Bahabulota Basiro mutano wa kale kensete temezeze de saga bisibina nyine toilet etambula. Bwe yavudde n'akinambuka n'agamba nti no
tuvumirira ebikolwa eyo bakulembeze nga Robert Kyagulanyi Ssentamu okwetoola ensi yonna ng'agenda asiiga ettoomi gavumenti ya Yoseri nti awamba atta abantu era kino ne kiviirako musigansimbi butajja mu ggwanga kino ne kiviirako abantu abajja okulya ensimbi tuyita ba tourist obutajja mu ggwanga n'ekyo ne kiviirako n'abantu abalina okukola ensimbi eggwanga obutasobola kubawa nsimbi olw'ensonga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ayonoonye ekifaananyi ky'eggwanga. Era mu video gye nasembye okukola ndowooza video gye nasembye okukola namugambye omwami ono nti yali ng'akyali mu ludda oluvuganya twali tulowooza nti ategera nitugenza okukiza oluvannyuma nti bw'oyingira mu gavumenti ya Yoseri ate munnange naawe ofuuka mpyonga by'olya ne tulowooza nti mwenna okutegera kuba kwe kumu. Nakubuuza ebibuuzo bino wammanga. Bw'ali ng'okyali mu Democratic Party ng'era okyalimu empeka emera wayogeranga ebigambo buli muntu n'akwata ku mutwe. Ne kati bw'wayingira eri weerabira nti Museveni yawamba yattanga n'olwali wawambye abalaba Nuupu. Era bino oyagala Robert Kyagulanyi Ssentamu abyogereko ng'asiga akazigo mu bintu ebigenda ebikyamu mu ggwanga oba omuyise musiru ntategeera. Kati kankubuulire bakutuma ng'omusiru totwalanga Robert Kyagulanyi Ssentamu totwalanga bantu ba Nuupu totwalanga bakulembeze ba Nuupu. Kati muganda wange Robert Kyagulanyi Ssentamu president wuliriza nnyo. Robert Mawobe apulaninga ne ba MOP abamu aba National Platform ne ba MOP abali ku opposition wepona bali abaabwe endiga eziwumudde ezabitanga ezirinze kye babagamba okulya nga zirya. Bateekateeka okuleeta biiru mu parliament ng'eno egenda kuba ebonereza munnabyabufuzi yenna akulira ekibiina ky'ebyobufuzi singa anaagezaako okugenda ebweru w'eggwanga ng'agenda asiiga enziro embi ey'eggwanga nga kino kigenda muviirako okuba nti afuna ebonerezo bino wammanga. Naye nga biiru eno si abantu balala bagireetera Robert Kyagulanyi Ssentamu wuliriza bulungi nnyo. Mu biiru Robert Mawobe gy'agenda okutegeka ne banne enkwezenge mwe muli ekibonerezo eky'okuba nti omuntu yenna agenda kkaligibwa emyaka 20 nga yeetabye mu kulonda kwonna mu kifo kyonna eky'ebyobufuzi mu ggwanga Uganda. Nkiddamu mu biiru Robert Mawobe gy'agenda okuleeta abambe ba parliament abatuula obufuufufu okusalira amagezi butya Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'ayimirizibwa. Omanyi kati bakoze batadde emitego buli wamu egiyimiza Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mawobe ne banne bagambye nti bagenda kuleeta biiru oba etteeka nga munnabyabufuzi yenna akuli ekibiina ky'ebyobufuzi kasita ogenda ebweru n'oyogera ebigambo Yoseri ne gavumenti batayagala kuwulira bagenda kuteekako envumbo ya myaka 20 nga teweesimbyewo wantu wonna ku ofisi ya byabufuzi. Ekyo kimu. Mu ngeri emu mu biiru y'emu bagenda teekamu akawaayiro ng'omukulembeze yenna ow'ekibiina ky'ebyobufuzi naye nga ate batagenda Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyobugagga bye byonna bigenda kusibwako envumbo. Mu kawaayiro ke kamu ensimbi z'olina enkalu mu buli banka yonna zigenda kusibwako envumbo baziteekeko okunoonyereza butya bwe wazifuna naddi era ozikozesa ki ekyo nakyo weekiri. Robert Mawobe n'agenda mu maaso n'agamba nti ba MOP bonna bagenda okusapootinga biiru ye eno gy'aleeta baakufuna millions 25 ku 3 buli omu olw'ensonga nti ayagala etteeka lino liyite nga nna bugisi mufungizo olw'ensonga nti ayina support okuva ewa Yoseri ayina support okuva mu House Project ate era mu meeting y'emu ono muto wa Yoseri gwe bayita Sodo Kaguta yamugambye nti etteeka lino lirina okuyita olw'ensonga nti bo be mateeka era kibasazeewo teri akiddamu. Mu meeting y'emu bame ba parliament enkwezenge ziri mu Nuupu zaabuuzizza nti bwe tunaasapootinga ebintu bino tugenda kukomawo okwesimbawo tunaafuna obululu. Sodo Kaguta yabategeezezza nti ekyo kunaaba n'akwagala. Ffe buyinza ffe buli kimu buli ali wano gwe tukkiriziganyiza naye nkubuulira ojja kudda mu parliament ku buyinza obwaffe ffe tusalawo ani akomawo n'ani atadda. Sharing a video tukyagenda mu maaso. Bobo manyi nti oli mukulembeze wa kibiina kya National Platform ng'oli mulonde nga weetabye mu nkuŋŋaana zino oba nga bakubidde essimu ne bakutegeeza ku information yeero
n'otabaddiza kuddibwamu kwabwe kubadde baagala okuva gy'oli. Njagala weegendereze nnyo kubanga abasinga obungi babamanyi. Be basinze okuteekako olukonko. Be basinze okuteekako olukonko lindako wano. Be basinze okuteekako olukonko oba basinze okuteekako entotto kuno kwe kuli musajja mukulu Sserunjogi mwogeza ddembe onondoza iweka wempe. Kuliko chairman mulya nnyama onondoza wemma kinje. Kuliko musajja mukulu Zake Francis Butebi. Kuliko musajja mukulu Lutamaguzi Samakula. Mwe abasajja ba Katonda abana wonna we muli mutambule nga mwegendereza kubanga ebisinga obungi temukkiriziganya n'abantu bano ate ng'era baagala kuba nti bo bafuna buli muntu yenna gwe baagala. Tugenze mu maaso. Gwe bw'oba omanyi nti oli mu opposition naddala ng'oli mu national platform oba oli mu opposition nga wafuna ku mabaati n'otagazzaayo, Muhoozi project egenda kukozesa omukisa guno okuba nti ebagulako emisango singa temweyunga ku project eno. Era kino kigenda kujja gye bujjaho katono nnyo olw'ensonga nti bakitegeddeko nti eno project bagitunze eganye okufunamu abantu ab'omuzinzi okujja okugyegattako olw'ensonga nti project egudde n'enkoona n'enywa. Kati obanga omanyi oli muwagizi oba oli mukulembeze mu opposition nga wafuna abaati gano, koza kamanye ng'akoza n'owebbwa nti essaawa yonna omusango ogukutuusibwako ng'ovunaanibwa okuba nti wabba amabaati bwe wafuna amabaati mu bukyamu katase of Muhoozi project. Tugenze mu maaso. Mukulembeze nga Robert Kyagulanyi Ssentamu muwuliriza nnyo wano we tulaga. Mumanyi omusajja eyatta minisita gye muvudde katono, minisita baamuziika. Omanyi lwaki badde tebannaziika musirikale ono nakati gye buliko tebannaziika musirikale? Kammale okunywa ku mazzi. Yoseri mmanyi kwoli, Semwayo kwemuli, Eso kweri, CID kweri, buli omu kwali kati kambwabye nga sina kyengera bakulya kubanga zinabakowa wadda mussa abantu mbamaliriza. Ensonga lwaki omusajja ono tannaziikibwa? Waliwo akakodyo ke bapulaninga. Mbiyiwamu amazzi n'embiyiwamu omunyu n'embifuukulafuukula n'embiyiwaawo n'engenda n'engenda. Saba mukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'ala kutegeeza waliwo fayiro ewandiikiddwa ng'eriko amannya gonna g'abakomuleedi abaakwatibwa nga struggle etandika n'abasembayo okukwatibwa nga muli ku bizinga by'essese nga naawe mwoli. Fayiro eyo bazzeemu ne bagidraftinga, buli muntu bagenda muteekako charges empya bagisanctioninge baddemu babakwate landomule oba okupikinga one by one. Ndowooza kino kye kividdeko n'Shuki omuntu alakuba nsula Shuki yali omu ku bo abaakwatibwa mu ku bizinga by'essese. Fayiro eno gyeri. Kiki ekitaanudde fayiro eno? Omusajja ono eyatta minisita tebannamuzika olw'ensonga nti bakyakola forgery eyeetaagisa yenna mu old fashion eya blackmail Museveni gy'akozesezza okumala emyaka 55 nga abulakamairinga n'omuntu gw'asibako ekintu nga takimanyiiko n'akimuteekako. So Mr. President, omusirikale ngo batannaziika bagezaako nnyo okumulinkinga n'abamu ku nkweze ng'eziri mu Nuupu nti be baali bakolaganye naye era
bebavaako okuwa omuvubuka ono ebiragiro akuba minisita era bayinza okufuna abantu abayinza okuvaayo confessinga mu ngeri y'emu omuvubuka eyayokebwa paasi gye yavaayo n'ayogera ebigambo bye bimu. So musuubire essaawa yonna okuwulira abasajja n'abakazi abeefula nti banuupu oba n'abaga nti banuupu abayinza okuvaayo nga balumiriza nti bo olukwa olwo balumanyaako era lwali munda mu nuupu era eyo fayiro yawedde gyeri bamaze ogifooginga buli kimu era kyekisanctioningiziddwa okuba nti batandise okunoonya omwana omu kw'omu mukwata. So mulinde enkweze ng'essaawa yonna eziyinza okuvaayo okukola statement ng'oli omuvubuka ze yakola bajja essaawa yonna. Ebyange mbyogerako ate ng'omusezi agula Siyaani nti ngenda kulirako bantu bange ate ne mmala ne mbalirako. Mulinde essaawa yonna bijja. Kyekiganyisizza okuzika omulambo guli bakyakola fojale yenna balina abavubuka bafunye batandise obbasomesa butyo bagenda okukonfesinga okuimplicatinga okuindicatinga nuupu ne Robert Kyagulanyi Ssenta mu kikolwa ekyokutta minisita. Bino ebikolwa biteekebwawo Ssemwai biteekebwawo ESO ne ISO ne CID. Bebali ba masterminders mu kuforginga ebintu byonna ebitambula mu ggwanga ebyokuwayiriza n'okukola blackmail against Robert Kyagulanyi Ssenta n'abakulembeze ba national platform. Kati omukulembeze wange wonna wooli tegeera nti ebintu byonna ebifumbibwa n'abantu bolina babamu beemu ku bantu abali odegawo ekintu kino nga bagenda kuba bakola ekintu ekyo. Njagadde okutegeeza ng'obudde bukyali weetegeke kubanga ekijja kyokya. Yeye nsonga lwaki tebannaziika musajja ono omusirikale w'amagye wa UPDF we baagala mukolako profile nga gye bakozesa okujja okulumba. Muganda wange Chairman Nyanzi wagenze for further medication naye eno information gyala naye efulume. So Mr. President, nkimanyi okoze buli kimu ekisoboka okulabisa abantu bano ne program zolina ezitamanyikiddwa okula nti tuzza obuyinza bwaffe n'okukyusa eggwanga. Naye njagala kutegeeza nti abalamuzi kati bakulira ku pisto. Okusinziira ku sources zange mu bitongole by'okwerinda ne mu judicial system, ekituufu kiri nti omusango Chairman Nyanzi gwe yawaabira Nsereko Muhammad Kagege obujulizi bwaliwo nga bumatiza era abalamuzi ne bakkiriziganya nti Nsereko si MP wa Kampala Central. Naye olw'okuba nti Nsereko state agent nga bamwetaaza omukozesa ebintu ebisingako obungi bwe baagala, njala tegeeza eggwanga nti very soon gye mujjako katono mwandiraba Kagege ng'akoze press conference ng'ayingidde Muhoozi project officially. Nchiddamu. Very soon mwandiraba Nsereko Muhammad Kagege ng'ayingidde Muhoozi project ng'akoze press conference very soon. Ensonga eruwa, ensonga yino. Nsereko Muhammad yamanya ebyali mu bisenge by'ekkooti nti bagenda kawaŋŋamula nti si ye mukulembeze omulonde wa Kampala Central era ng'ensala ali ewedde. N'ategeeza Muhoozi Kanyarugaba amuyambe lwakiri yeegatte ku musinde gwa MK project. Muhoozi n'akwata essimu n'agikubira omulamuzi ali ku musango ogwo n'amugamba nkuwa ebiragiro bino, kyusa ensala eri mu musango ogwo otegeeze nti Nyanzi obujulizi bwe yalina tebumala kusazisaamu kulonda okwo era Nsereko yasigadde nga MP wa Kampala Central. Yensonga lwaki nti ekintu kino kyali bwe kityo okusala ne kukyuka naye ng'ate ensala entuufu mu judicial system okusinziira ku ddoliza n'ebitongole by'okwerinda Chairman Nyanzi omusango lyaguwangudde era nga bateeka kuddamu kalulwako ono ne bamuzannyisa omupiira ng'agenda kwegatta ku Muhoozi project by force kwe kuddira omulamuzi bamukubira essimu mugamba kyusa ensalayo oteekemu Nsereko nti yawangudde era very soon ayinza okujja nakola press conference oba okubalaga nti ayingidde Muhoozi project to repay oba okusasula ebbanja ery'okumujja ku muguwa ogwa Chairman Nyanzi Ssentamu n'okuba nti yali amaze omuwangula omusango ogwa Kampala Central. Ekyo mugenda kiraba
naye jjukira bwe njogera ebigo bino bamanyi obitwistinga na bikyusa oba bena babijjawo omwami nayinza obutakola press conference naye mujja kulaba ng'ekintu kyayogera kifaanaganira ddala okuba nti kuba kati bwe nkyogera kati bagenda kikyusa naye mujja mulaba ng'akukuta ne muhozi project era buli kimu nga kikolebwa in favor of muhozi project ngera yennyini nsereko yakikola so musuubire ebintu bayizo twist oba kiki bade baplaninga press conference oba official oganti ayo ndijo niyinze muhozi project naye bayinza kikyusa n'akolya munda muli ne mujja kwambira kubanga ebintu bino tebikola ki tebyekweka mujja mulanga ayingidde ki mu muhozi project ng'asasula ebbanja ery'okukyusa ensala ey'omusango ogwa chairman Nyanza okuba nti yali omukulembeze omulonde owa Kampala Central. Awo nawo malizaawo. Alright. Sebo omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu njagadde nkutegeeza obubaka buno. Gye tulaga pressure yeeyongera okulinnya wadde abantu abamu tebagiraba. Basajja bano bakweraliikirira. Mmanyi tugamba nti obugonvu bw'olujegere ge maanyi gwalwo. Abantu abasinga balowooza nti gwe totegeera oba tokyalaba naye ng'ate olaba. Mmanyi tugamba nti buli lw'otambula ng'okotesa omutwe omanya gy'olaga. Buli lw'otambula ng'okotesa omutwe omanya gy'olaga. Simanyi lwaki abayina emmundu abawo obuyinza batya nnyo omuntu atalina dde kisookolo ky'emmundu. Mukama wange ngenda kusaba n'obuwombeefu omuntu yenna ayagala okuwa obubaka bwonna nga buwandiike mu mbeera yonna nga bwa bbaluwa toddamu kurisiivinga bbaluwa yonna kugirisiivinga nti ogibikkula kaabere mukyalawo tumukkiriza bbaluwa era babagambira nti ebbaluwa sikyasobola kurisiivinga bbaluwa ezo zisazeemu ekyokubiri entambula yo ng'ova oba ng'odda ewaka nayo gikyuseemu bwe kiba kisoboka emmotoka eri abantu b'okulembera gye baakugulira taata gifuule kyambalo kya buli lunaku toddamu kutambula emmozi n'emmotoka ze pulastiki ng'esobola okuyitamu essasi kubanga bano balina enteekateeka egamba bweti by all means balina okujjawo naye tebagenda kukozesa bantu bano abasirikale baabwe oba akabinja kali ak'omu Lubijji bagenda kukozesa basasini baabwe nga bava bweru w'eggwanga naye ng'ate bakaddugala nga ffe bano ba M23 nga ne bakoze further investigations kijja kuba kizibu nnyo okuzuula ani yakoze ekintu kino so ngenda kusaba nti ku bintu biri nkolerako ekintu kimu amabaluwa go geesonyiwe okuva w'ovudde waka oba ng'oyingira ewaka entambula yo gikyuseemu ate emmotoka eri yaffe gye twasonda gifuule kyambalo ekyo njagadde kikutegeeza nga nenna bugisi mufungize muganda waffe Waiswa Mufumbira njala kutegeeza nti gye bujja kati bayinza okukubira essimu oddeyo ku programu yo ku Pal FM ng'omutesitesi waayo Kalole yakubidde essimu oddeyo ntegeezeddwako nkutegeeze nti programu eyo bayinza okuddamu ne bagirukolinga neddamu n'ebirawo nga bakuyise okule programu eyo naye ngenda kusaba Kalole bwakubira essimu togenda kubanga either Kalole bamutegeezezzaako dda ku kigenda mu maaso ekigendera ky'okuddamu okuyita programu eno oba nga tebannamuyita naye nga bakiteesezzaako nti bagenda kuddamu okulikolinga programu eno bakukkiriza oddeyo ne mu kuddayo okwo ekinava mu yebiraka Katonda yekka y'anaamanya ekinaaba kiri munda yakyo so nno muganda wange Waiswa Mufumbira bw'owulira akasimu nga lwakubidde nti atukuyise ku programu eri political ku Pal FM please olina platform yo gy'oba okozesa ezo TV ne radio zeewale nabo bannabyabufuzi abakyali ku ludda olw'abantu nkusaba TV gye bayita Baba TV nga bano bahosti baayo abahostinga programu ezo okuli eyayita omukenkufu Muyanga Lutaaya oyo sitaani okuli omuvuka gwe bayita Mukungu oyo naye munne wooli ntegeezeddwako mbategeezi nti muba mukyagala obulamu bwammwe abantu bana babiri programu zammwe zibalekere TV zaabwe musobole okuba nti mukola programu zino ku social media eyo TV Baba TV mugyerabire mugyesonyiwe olw'ensonga nti abasajja bagezaako nnyo okutega obutego obwetaagisa
kale kansubireti Mr. President information begifunye bulungi mwenna ekibiina kya National Platform naye kati kuno kwe kulya n'okkomba essowaani mumpulirize bulungi nnyo. Waliwo gye bujjako katono. Waliwo bamemba ba Parliament abagenda okuvaayo bakole press conference. Nga press conference ene egenda kubeera ng'eri funded by Muhozi project. Nga bagamba nti bukyanga bava emikono gitawomera muwemba basosolebwa. Nkiddamu okujja nga bagenda gikyusa nti basosolebwa. Kino bagenda kikola ng'era beekuusiriza okutyoboola okulengezza obukulembeze bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, naye mu kkubo lyerimu bagenda kunoonya way out oba kyetuyita exit. Bantu bangi bakyanoonya engeri ki gye beekutula naye bakyalemeddwa. Kati nammwe basajja mmwe ekkufulu yange ngikutte ngitaddeko. Ndabayo omusajja yenna ng'oyambadde empale osibye ettaayi ozze mu kamera ng'oyogera ebigambo bye njogedde wano nga nenna bugisimufungize. Nja kujja ndeete Bwino yenna gwe nasirikira mukube ku mmeeza wano. Ebire bigenda kuva okubeera ebyeru musoke yanaatutaasa mu bbanga awo. Mmwe mbalabuliddewo nga nenna bugisimufungize. Nkiddamu waliwo abamemba ba Parliament abagenda okuvaayo bakole press conference ngeri funded by Muhozi project nga banoonya exit bandagise blow exit neri ya Bungereza nga bagenda kuvaayo nga banyonnyola ensonga ezitakwatagana butya obavoolebwa oba butya banyomebwa oba okusosolebwa bukyanga bava emikono gitawomera muwemba. Naye baba mbalabula nina Bwino yenna ku mmeeza kuno. Bwe kiba kisaana kukuula mpapula mu internet tugikuulemu mugeze mukole ensobi muveeyo mwasame. Nali nabeesonyiwa nga nagamba ne public go slow about those people nga nasirika era nga nabaleka. Njagala omusajja nga alina obulimaawo omu ku musaayi gw'abaana gwe baayiwa n'abali makomera. Kummwe kuveeyo omuntu agenda okujja nga yasamirira nga akagega kakalu ku mudaala ng'ayogera ebigambo bitakwatagana. Ebire ebyeru bigenda kufuuka bya bulaaka musoka ajja twawula mujja kulya omukka mugunyoka mu bbanga. Facebook bijja gikulamu olupapula. Bwino mulina wano buli kimu kye naleka for the sake of nope. Buli kimu kye naleka kuba kati pressure bayitiriddeko bagamba please mugire ekimugire temukimanyi. Tujja basabula n'emmeeme basinduukirire. Lwe mujja otutegeera nti omulalu ekimutwalise butabika kuba kukendeeza kudda oli ayinza kukola mu bantu kukola olunaku. Ate si kyatya oluwadde ng'okujja n'okola live n'osirika nja kukunogera eddagala. Sifaayo kuba nze nabagamba protecting president ng'ate bwe nwanira victory yange. Ebisigadde ezo ndulu za mu kisenge. Ebisigadde endulu za mu kisenge. Temuva liwinze balonzi, temuva liwinze baana bayiwa musaayi, temuva liwinze baana bali mu kkomera, temuva liwinze eki mwe mwefudde bannampulira buli kimu mwagala kirira ku ssowaani.
Bangambye basampulinge mukko. Akulira amakomera Simon Bashajja mumanyi bulungi nnyo akulira amakomera. Mpozi apartments ze ziri luddawa, executive apartments ze ziri luddawa. Just a sample of what I have. Akulira amakomera Simon Bashajja ayina executive apartments ze ziri ku luguudo ki? Sample, I'm sampling you. Executive apartments ze ziri ku luguudo ki? Just sampling. Ndabwe yembwe jerekana. Awo nvuddewo information gikomezaawo kati nyenze ku Yoseri. Yoseri tibahabura topasoma tano wakala nyiseri tamzezide nsanga bisibe kan student oli bulungi je baleko mukulu. Okali adda kaddadda enfunyo girira mu katiko ne kulinda mu coffee ne ne kubwebwena nga teri akuyamba kwa ddo okwekyusa. Kan student ka pressure kawulira. Njira tegeeze gwanga timanyi nti ono mukulu yakwata ekisooka mu bagagga mu Africa yonna. Yoseri yebinyonkondo yebifeekera atonye moli mu Africa yonna yasinga obugagga. Ng'alina obuwumbi bwa dola obusukka mu 10 ku akaunti ze ez'enjawulo ku offshore accounts. Okusinziira ku offshore accounts private investigators okwetola ensi yonna bakawanga mudde omusajja ono yebinyonkondo asinga mu Africa nga mu nsi yonna ali mu lubulu lw'abantu 25 abasooka abalina ensimbi zino azijjawa. Wuliriza wandika ebintu bino wammanga. Wotwogerera essaawa zino Yoseri ali ku pressure emutuulidde ebula okumwabya obulimaawa. Ng'abasajja bachongo macho betuyita abachina bamuli bubi bamugamba twakuwa ensimbi zaffe tuzeetaaga. Yoseri yajja yeewole ensimbi ku bachina empitirivu ng'obugulu bw'eggongolo kyeyabawanga omusingo yabawaleke Albert gye babakolamu bye baagala. Olw'ensonga tukimerera Albert eno erimu n'amafuta. Abachina bano ne bamuwa n'abawa assurance tebajja gikosa kye baagala. Abachina bamanyi mulimu amafuta. Ne bagenda okunoonyereza butya batandika okukola ebintu bagenda okukizuula ng'ate era ennyanja y'emu Yoseri yagiwadda abasajja abayitale abava ewa paapa nga nabo bagikolemu omulimu gwe gumu. Abachina bano amaaso sige matono ng'obutuli bw'eddiba ate munnange ganzibira ddala ne banyooka bunyoosi butyo omukka ne gubayita mu matu ne bagamba ogunywanga n'ogufujja. Ennaku 3 mabega Yoseri bamuweereza ekiwandiiko abasajja bano bajamuga twagala ensimbi zaffe kubanga kirabeka mu kumanyira wowe tampisi kundi twakuwa ensimbi zaffe tugenze okizuula nti ebintu byewatuwa ate wabigabulira dda abantu abalala. Bamuwadde okuva olunaku ennaku 2 mabega okutuusa mu gw'omunaana butyo nga bawadde ensimbi zaabwe basi kyekyo bajja kumanya ki ekyomukolera. Yoseri kansuubire nti oli bulungi. Tutandise bwe tuti Yoseri ensimbi azifuna atya era azikuŋŋaanyiza atya? Yabba ng'akyali mu nsiko n'ayingira gavumenti n'atubba 0 mu kukyusa ensimbi. Teyakoma okwo n'ateekawo strategy butya bw'agenda okubba eggwanga. Wuliriza bulungi nnyo. Buli minisita gw'alonda mu minisitule gy'amulondeddemu amulonderako permanent secretary. Permanent secretary yakolanga chief auditor oba accountant wa ministry eyo. Era yawa minisita oli ebiragiro. Buli minisita Yoseri gw'alonda amulonderako permanent secretary kuba kiri mu tteeka ne permanent secretary ono yawa ebiragiro minisita. Museveni Ssente abadde azibba atya? Abadde ayisa budget eya State House. Ebintu bino babasomedde mwabitegedde bulungi nnyo okujja nga mwagala bibaddiremu then mbawone no information tugende kambi baddiremu wano mutegere bulungi nnyo nga bibiri. Kamalo ginoonya wano ngibaddire bulungi nnyo muwulirize bulungi nnyo ngibaddemu ku speed wano yayiriri. Eno the details of the State House budget, number items, donations, ensimbi ez'okugabagabako obugabi, ensimbi ez'okugabako obugabi zino agundi afudde mutwalire $5 batikidde Reverend Father mutwalire motoka mwene tuye sente. Waliwo minister yagundi family yabadde ki oyo muwe sente bamusse gundi muwe sente zino donation ya buwumbi 137. That is donation.
clarified expenditure eriko obuwumbi 121 eyo classified eyo tebuuzibwako tenyonyolwako tebuuza sente kyezigenda kukola. Travel inland okutambula okw'omu Uganda kwokka bakozesa obuwumbi 73 mu obukadde 4. Tugenze ku betuyita ba casual oba temporary staffs bano bakozi abatalina ndagaano nti balina appointment letter mu State House. Omusala gwabagona babalira obuwumbi 28. Omusala ogw'abakozi abamanyikiddwa bonna babalira obuwumbi 25. Vehicles and maintenance obuwumbi 11 okwekulongoosa emmotoka nozikola bye baagala zikola. Building improvement obuwumbi 15. Agriculture supplies obuwumbi 7 mu obukadde 8. Special meals and drinks obuwumbi 6 n'ekitundu. Welfare and entertainment obuwumbi 3 mu obukadde 3. Kuliko light vehicle acquisitions eriko obuwumbi 2 mu obukadde 7. Kuliko travel abroad obuwumbi 2 mu obukadde 2. Kuliko artcraft improvement ya buwumbi 2. Kuliko staff medical expense milioni 654. Kuliko furniture and other fittings obukadde 6. Kuliko ebitabo n'amawulire bya bukadde 5. Kuliko amasanyalaze obukadde 5. Amazzi obukadde 5. Beddings and clothings and footwear obukadde 35. Kuliko veterinary supply nzo beba supply ngoba entimbe biki byonna ebyo kuliko obukadde 184. Toto bwe buwumbi 458. Ezo zokka mu manyiiko zino sente zonna bazikozesa okutigomya n'okusapula ebintu balina okukola mu ggwanga against to taking over eggwanga lyaffe. Kati wulira n'owulira mbagambye buli minisita gwalonda amwerako ekiragiro. Kati sente azibba atya? Buli ministry agibbamu sente. Buli authority ekintu yonna government parastatal body ngiriko authority ekitongole kyonna Kampala Capital Authority, National Water and Sewerage Corporation, Smanyere Uganda Electricity bikoze bitya zonna ebitongole bya government byonna biranga biriko authority byonna ayitamu okubba. Kati ngenda basomera ebitongole bino ne sente zabbamu zonna gye bazitwala mugenda kutya. Ne before nga sinnasoma muwulize bulungi nnyo. Museveni sente zonna ezisolozebwa Uganda Revenue Authority ez'omusolo ku border entries zonna ez'eggwanga. Ku kisaawe Entebbe ku border point zonna ku ggwanga ne mu bibuga byonna okwetola eggwanga lyonna nga gikola Uganda Revenue Authority atwalako ebitundu 30 nga tezinagenda mu ggwanika lya Uganda. Kambawo ekyokulabako ekitonotono nti singa Uganda ebe kunganya omusolo gwa kakadde kamu mbawa round figure ntonotono mufune kyenjagala okutegeeza. Bwe tuba tukunganya omusolo gwa mukakadde kamu ng'eggwanga Uganda, Museveni afunako emitwalo 30 nga tebanazitwala mu ggwanika ne batwala emitwalo 7 okuva mu 1986 mpaka olwaleero. Okuva mu 1986 mpaka olwaleero yose eri sente zikunganyizibwa Uganda Authority mu ggwanika okutolola eggwanga lyonna atwala ebitundu 30 nga sente zinagenda mu ggwanika lya Uganda. Kitegeeza Uganda Revenue Authority etwala sente 70% mu ggwanika nga 30% Museveni agisigazizza by all means. Ndoza sagala akabira kuno ku video musirike muwulire bukakkane bulungi nnyo mutegende mulina okulwana eggwanga lyammwe ntandika butandisi. Buli ministry, buli financial year, ministries ziweebwa sente. Ku sente zonna buli ministry sente zebagiwa Museveni atwalako 40%. Buli ministry yonna Museveni afunako 40% ku sente zigende mu ministry eyo.
Yensonga lwaki buli minister baba sende mu parliament baba sende ministry agamba it wasn't me. Simanyi. Ask the president. Gwalabye Museveni minister gwe yali asibye. Yensonga lwaki bajja ne boogera arrogantly nga tebafaayo kubanga yabagamba do as I order. Bakolanga ye bwabalagidde. Kati buli ministry yonna Museveni sente zaagiwa atwalako 40%. Mbawadde ekyokulabirako kakadde nti bwe ministry efuna akakadde Museveni atwalako emitwalo ana ministry nekozesa emitwalo meka nekozesa emitwalo nkaaga. Mbawadde kintu kitono nnyo kyakulabirako kyembawadde kino kyakulabirako naye nga zibeera mu billions of money. Kati just mbawadde figure gye musobola okutegererako amangu. Tuina ministries meka bw'okola round figure buli ministry nga ajjamu 40% ku buli sente zibayisa mu parliament za budget. Sente meka z'abakungaanyiza tugenze mu maaso. Local government ez'ebitundu buli sente zonna ezigenda ku local government Yoweri Museveni atwalako ebitundu 3.5 ku buli 10. Yensonga lwaki bakuliyetinga more districts and more local government councils. Oba montegeera yensonga lwaki Museveni akuliyetinze buli kitundu n'akiwa district kubanga akimanyi the more he creates more districts the more he earns money through getting that percentage before that money is deposited on district account. Nkiddamu Yoseri bweyajjira mbuyinza Uganda ina district nzira zaite ziwula ekikumi naye yasalawo akulyetinga district ku district kubanga the more he creates those districts the more he gets the 35% ku buli sente zigenda ku district. Ekyo mukitegedde. Sente eziddukanya gavumenti afunako ebitundu 3 ku buli 10. Sente eziddukanya defense Museveni atwala 70%. Yensonga lwaki defense nayo efuna classified expenditure oba efuna supplementary every after year kubanga bwebanga defense kyekitongole ekyo byokwerinda muno mwe muli police amagye bulabula bwebanga ebadde efuna kakadde Museveni atwalako ebitundu 7 ku buli 10 bweka kakadde Museveni atwalako emitwalo 7 nasigaza emitwalo ekisonga kya defense kisigaza emitwalo 3. Kati mu defense yensonga lwaki Yoseri akugamba toyogera ku magye ga kubanga akimanyi atwala amagye jagagadde ate n'agakozesanga tool ey'okufunamu ensimbi. Kati defense yokka agifunamu 70%. That's why many serving armed officers, they are not paid their salaries. Recently came out and blogged around that I'm going to increase the salary from the private up to the last general. Few days back or few weeks back, he said that I don't have that money to pay you. You should stick on the known salary because the money which I have is to purchase ammunitions. But when you ask this gentleman, whom are you fighting with? Are you fighting with your fellow citizens or you're fighting the citizens of Uganda? Yabaga opened nti mwe nalimba subiza sente ziriwo musigale kwezo ezibaddewo kubanga sente zenina zagula byakulwanyisa. Then you ask him alwana nani? Temujijako temukwata mu video no mujirekeko njagala ensemanyi bino musobola byogera ku TV teri blogger asobola byogera nze mbyogera nze nasalalewe sikyafaayo. Temujjako internet temujjako masanyalaze kambyogere buli omwategeere parliament gye mulira bali mukujja biwoje tabasobola kuboza bintu bino
wadde MP byogere Kampala kambyogere kubanga nze ndi walako kusinga mwe ne kambyogere kati uliriza bulungi nnyo bw'amala okutwala ssente ezo ze ssente zaakwata n'azuwa obukundi bw'Abanyarwanda bonna ne batandika okgenda nga bagula ettaka lya Buganda erya Bunyoro erya Busoga ery'Abanyankole abalemeddwa okutunda ettaka n'asindika SFC negenda n'abalaalo ne bateekako ente zaabwe ne basisiro eriwa baliguze by force. Sente zino zonna bwazikwata ajjako percent n'agiteeka ku offshore accounts, the account ezitamanyikiddwa. Omwami ono ngenda kubasomera ensi zino wammanga sente za Uganda gye ziraga ng'eno ayinayo obubinja bw'amagye obubinja bw'abatujju obukola emirimu gye. Sente za Uganda zikola e Kenya era Kenya ayinayo influence n'ebyali mu kulonda buli omu ebimati byetaaga bagamba. Nembagamba tiyatuse n'okusaba office ku Kenyatta International Airport n'ateeka office ya Isone Semwai buli muna Uganda ayitayo bagenda kukyambuwa. Sente zaffe zikola mu South Sudan nga zisupporting obuyeekera n'obubinja bw'abatujju mu South Sudan nga ate bweyefula mbwayamba government ya Salva Kiir. Sente zaffe zikola mu Angola nga zisupporting obubinja bw'abatujju n'abayeekera bali mu Angola. Sente zaffe zikola mu Central African Republic nga zitawanya okutta n'okuteeka obubinja bw'abayeekera obuterrorizing abantu ba Central African Republic. Sente zaffe zikola mu DRC Congo ekyo kyo n'omwana omuto akimanyi n'anaayoka ne bw'onomubuuza Dinalubega ajjaga nti wanyi maama Congo ani ali yajja kugamba maama Museveni yaliyo kubanga yajja mu parliament n'abagamba njagala ensimbi ngende nkole Congo enguudo kubanga we are good partners with Congo. Endiga zaffe ezabitanga ezambadde amasuuti ne zisayidinga ssente ne zibawa ne bazimuwa n'atwala. Teri wadde kilomita y'oluguudo eyakolebwa Congo. Teri kumu abasajja basobola kubuuza ssente ezo. M23 si ya nnyoko si ya jjajjaawo yayo seeri. Ssente zonna ezigula ebyokulwanyisa. Uniform, eddagala, emmere zonna ziva mu ssente za Uganda okufacilitatinga M23. N'endiga za Bujingo. Ssente ze musoloza mirabu Obujingo n'ayongerezaako ne batwala ne bayeekera kubanga bakola empire. Eyo Congo yoliko obujulizi buli kimu ekiri. Sente za Uganda zikola Somalia. Ate Somalia kikola mirundi ebiri akulyetinga obutujje Somalia n'atwala yata abasirikale bakuuma emirembe ng'afuna sente okuva mu European Union n'afuna sente okuva mu America n'afuna sente okuva mu African Union. Kyokka abaana baatutera n'atabasasula nga yakulyetinga ate ttera mu Somalia. Tugenze mu Ethiopia. Sente za Uganda ziteralizinga ba Ethiopia ewaggulu eri mu Ethiopia gye bayita mu Watiguri. Navayo w'omusimbaalaala n'enjaga Museveni nga ne CNN, Al Jazeera, BBC tebannategeera who is behind the rebels of Tigray in Ethiopia. I was the one who exposed Museveni. Era ebitongole by'enjawulo bikesi byagendo kizuula nga yo seeri yali emabega wa Tigray. It was me. Tewali mulala, tewali yali akyogedde. Ebyokulwanyisa byali bisooka kuyita Kenya ne mu exposing ne bivaayo ne betandika okuyita Sudan n'emmere. Era ba Ethiopia bamanyi who is behind the rebels in Tigray. Sente za Uganda. Yensobola lwaki mwana tu waliwo time yatuuka nga Uganda eyitamu emmotoka ez'abajaasi, emmotoka z'ebyokulwanyisa day and night nga zigerera kuba nti amasimu ge munde gakyankana video ne zivaamu byonna bibalaga dda muntu wali agenda kubuuza nti saa zibalaga ezo nazibalaga dda. Ekyo ekye Ethiopia mukimanyi. Tugenze mu Katuumu waggulu mamboka ga Sudan eri Katuumu wali olutalo kati enkebete gye zivuga. Ezimu ku ssente ze muwulira amasasa ago agavuga e Sudan, ssente za Uganda zikubwamu amasasa ago.
Yoseri zizo sente zakozesa okukola ebintu bino. Sente endala zasasulamu ba ESO agents okwetola across the globe abajja banoonyereza ku buli Munnayuganda obeera wootya gwani ebyobufuzi byo birowoozaako kikyoloweza Museveni ne bamanya ne bazuula bakola kye tuyita profile. They profile each and every one across the world okumanya endowooza ku byobufuzi era abasinga obungi mulusuddemu akaba oba mufunye obuzibu olw'okweyabiza abantu bemutamanyi so nga ate ebintu bino bitegeke bulungi nnyo nga bitegeke bulungi nnyo. Ndoza mutegedde bulungi oyo gwe tuyita Yosef Tibahabulwa Lutabayisirwa mutabani wa Kalensi ate muzizidde ensanga bisibe nannyini Kaabuyonjo. Kati wano wali okulya n'okukomba essowaani gw'obadde okimanyi nti Yosef alina akakodyo ke yakola abalake badde tebamanyi. Fenna tukimanyi nti ESO, that is the External Security Organization, kye kitongole ekikeetere bweru w'eggwanga Museveni kye yateekawo, constitution tekimanyi. Same way the chieftains of military intelligence, same way constitution tekimanyi kiwo mu bumenyi bw'amateeka. ESO, Internal Security Organization, ekitongole ekyo ekikeetera munda kiri mu bumenyi bw'amateeka. Budget gye likosa sente ziva luddawa ze ziri ku 70% eza defense. Kati ebitongole bino ebisatu ESO, ISO ne CMI birina ba private contractors. Bwe ngamba private contractors ye muntu ajja n'aweebwa omulimu naye nga mu kitabo kya gavumenti oba mu kitabo ky'ekitongole ekyo taliimu. Ne bw'onoomunoonya is nowhere to be seen. Agenda kukuba essasi mu record zitaliimu, agenda kujjamu ensigo mu record zitaliimu, agenda kukuba tiya gas mu record zitaliimu. Gwe mulowooza abantu bonna ba assassinating ani abadde assassinating okunoonyereza ne kubula? Those are private construct, private babayita ba private kigenza kuba omuntu oguddukira ku speed, omuntu oguddukira ku speed. Kale katutulire ba private constructors betwandiise abasirikale oba abantu abakola emirimu nga tebamanyikiddwako wonna ku record nti bano bakozi ba gavumenti. Kati drone eziwamba abaana essaawa zino nyinza okugamba kubakola omulimu ogwo tekuliko n'omu ng'ali mu kitabo kya CMI ekya ISO nekya ESO ekya poliisi oba ekyamagye nga tekuliko wadde n'omu. Naye bafuna daily allowance, bafuna omusaala, balina communication gadgets, balina emmundu ate baprotectingibwa. Abe tuyita ba private assassins. Wali mbagaye ba private constructors abantu abangajja akola omulimu bamuwa omulimu najja n'akola. Kati bayita ba assassins. Kati abo be bali mu kutigomya eggwanga nga bali off records. Those are off records constructors nga bo ba agent ne bwana kukuba essasi tojja kumanya likodi ze nti yani. Amagye gonna ge mwalaba, poliisi gye mwalaba mu kalulu ka 2021 nga bambadde amasweta basigazizzaako kano kokka. Si bajaasi ba UPDF, si bajaasi ba poliisi, si bajaasi ba makomera. Our private constructors, our private assassins. Bonna tekuli ali mu likodi. Kyova olaba nti teri mwana ava mu safe house agenda kati gundi mumanyi abadde antulugunya. Kuba basobola okubamanya kwabira batono nnyo. Kubanga bali off records tebaliyo. Abantu amunywa nabo amaluwa, musamba nabo omupiira, mubeera mu bibanda bibimu, musula ku byalo byebimu, olaba muntu tomanyi mulimu gwakola,
alina sente, alina contacts, alina authority, olumu abula tomanyi ddi lwakola. Just nkuwa kubimu ku bintu bye engeri gye babeeramu. Osanga omuntu ku kitundu ayambala bulungi, either mukazi wa musajja, tomanyi mulimu gwakola, agira n'abula, abeera ne contacts, beebo nno. Bangi batulimu temubamanyi. Nga yo omulimu gwokubeera mu safe house, kukwata amagalo kujjamu njala. Omulimu gwokubeera mu safe house, kunyiga buli maawa. Omulimu gwokubeera mu safe house, kuteekako pass. Ndowooza message mugifunye bulungi nnyo. Mukitegedde bulungi nnyo baani abawamba, bawamba batya, abatulugunya batya, buli omu njagala otegere ebintu bino nga muwulidde byonna. Mbaga video ya leero ebadde nkambwe nnyo. Era nga buli omu njagala video eno ogitambuze ebune wonna. Era ngenda gireka etambule. Nyinza n'ogitwala ne wiiki nnamba n'etambula buli muntu asaasaanye video eno. Bino temugenda bisanga ku TV, temugenda bisanga ku radio, temugenda bisanga wantu wonna. Yensonga lwaki Museveni ateeka omuntu mu kitongole sente ne zibula. He doesn't care. Tamusiba. Tubadde mu COVID wana abakazi ne babasera jana tuguze mmese milioni 8. Nobody care about that. Eddagala ibwa, nobody care about that. Mulagula mutunda tewali afaayo kubanga ye system bwatu bwakunganyiza obugagga bwonna. Naye ogenda mubuuza mukulu sente ogenda zitweka wa? Tamanyi. Kubanga okwagala ebintu yensibuko y'ebibi ebingi. So nga tetwajja nazo ate ngera ku nsi kuno kwe tuzireka. Kiki ekikuttisa abaana? Kiki ekikuwambisa abaana? Ng'ate buli kimu okifunye. Ebintu bye twogera bino abamu tebibawulikikira bulungi naddala enkweza engezi tulimu. Kubanga bo mulimu gwabwe gwa kujja ku intaneti kukakkanya intaneti. Naye abo twabasalira ddala amagezi. Let them speak. We shall listen and we shall reason them out. Kubanga tulina eddagala lyabwe. Bwetyo bwe tukola ensonga zaffe tukyaleka nabiyenje. Kireka ne kiri omugaati n'osalako wekiridde n'oli omugaati tetufaayo tukyala kumanya. Kubanga tulwanyisa na kulabisa. Nga nfundikira video ya leero. Omukulembeze nga omuliro Kyagulanyi Ssentamu n'obuwombeefu bw'ekitalo ngenda kukusaba ssebo. Otukubira oluyimba labisa. Kyekisero labise. Labisa abantu. Kyoba teweerabira. Museveni kyasinga okutegeera. Mu bulamu bwe kyasinga okutegeera okusinga ekintu ekirala kyonna. Amanye ekigambo kye bayita blackmail ekyo yakisoma. Nga nfundikira njala okubaza mwenna ba bloggers ne ba activists ba national unity platform stroke people power. Mwebale nnyo okulaga discipline
ku social media. Obudde gye bujja ko tujja kwawula ekitakambagga wakati w'eppera n'entula. Bonna abakola counter attack against our information nga bali mu NRM ebigo bakozesa mbiwulira ebinene ebiringa ebizindaalo siwuliranga mwana wa Nopu ng'akikubyeko ku mmeeza big up. Mwawulidde oli basajja kavuyo byayogedde byonna nga bigambo binene bwe biti n'ebyo twabimanya tetusobola byogera bibagamba. Nze mbadde kusobola kuvuma Museveni olinga kino nsobola omuga nti kino kiri bwe naye sisobola muwemula muvuma no. Naye bo olw'okuba nti bakimye nti bw'ovuma omuntu oba n'omuga nti ali kino oba n'omuteekako ekintu kijja mmukwatako kimuleetera damage mu bwongo bwe ye bw'ate bw'agenza amanipulating ebintu wabikola. Ne with the time kigenda okuba nga tekikyakola. Njagala kubaza mwenna ba bloggers ba national platform ne ba political activists mwenna aba people power mwebale kulaga mpisa za butawemula kwogera bigambo binene ebyesittaza ku social media bo bali balire ddala. Bali tubalekere ekyamukama bwe kye bazimbiramu. Gamba nti gundi mutemu, gundi akola bwati, gundi akola bwati, gundi ali bwekiti, gundi tubalekere bakole ebintu kuba tukimanyi nti ye system ya Museveni gy'akola. Ate gy'ataswaliramu. Okumanya abana abasajja tebaswala. Ennyonyi ekedde n'egwa ya UPDF. Amyuka omwogezi w'amagye naga nti ennyonyi si yaffe. Ennyonyi si yaffe. Bugenza okwetolesa nga 3 omwogezi w'amagye naga nti ennyonyi yabadde ya UPDF badde liko operations. So uncoordinated statements ziraga panic within the system that they are not coordinated in giving the public the accuracy of the information they are spreading on social media. Buli omu aba akyokwogera. Ate njala bategeeza ekigwa Museveni kyambadde kirina akasenya kisenya kiwandula Colgate kimugoba kubanga kati njabagala baga Museveni njala kugamba. Ffe mu Buganda tulina ebigo bye twambaza nga tetwagala kuwumula wakukola kitwambaza ebigambo. Mu kigo ky'abakulu kanandi bade sikwogera kankafundikira nako mu kigo ky'abakulu nga bameggana ekigo basooka kwetegeka abakulu nga bagenda okwemegga ekigo kyetuyita ekigo ky'abakulu tusooka kutegeka bannaffe be tugenda okwemaggana nabo. Twewala obuvune obuyinza okuva mu kigo ekyo. Kati Museveni tuli mu kuteekateeka naye si ffe kanenne kyekuteekateeka obuwangwa bukuteekateeka. Omwaka gumu wakafiira ennyonyi nnya buli nnyonyi eri mu buwumbi obusukka mu 50. Waliwo gikasukira ekikongoliro oba waliwo gikasukira ejjinja oba waliwo gibogera nti nnyonyi gwe toyita wano. Ennyonyi egudde akawungezi ya buwumbi na buwumbi. Kyenkugambye nti nkuwadde akalowoozo kanti mu kigo ky'abakulu tusooka kuteekateeka bakulu bannaffe tugenda okumeggana nabo. Kati Museveni tugenda kulwana mutugenda kugwira tujja kuteekateeka bulungi nnyo gye bulungi nnyo tugenda okumeggana nawe ng'oyidde. Oluganda olukusiki ffe ebigambo byaffe tubyambaza tetujja kwogera bigambo binene nga tumala kuteekateeka muntu ne tukufumba bulungi nnyo nojja tugenda okukwatako ng'oyidde obulako obuzi majani kunywa. Kati ffe nature ekulwanyisa obuwangwa bukulwanyisa munda mulimu kitokota bakulwanyisa sitaani atandise okulwana sitaani munne. Kati mukulu tugenda kuteekateeka bulungi nnyo gye tutuke okukwatako nga wayidde dda kubanga era oyidde. Ate mulimu weesiba muntu waga nti oli munyankole aga ninyendere kufuka. Munyankole bwaga ninyendere kufuka mugimanyi omunyankole aba atudde mu bbaala bw'aba ayagala bbiya anyogoga aga ninyendere kufuka ayagala bbiya enyogoga. Kati Museveni tugenda kuteekateeka mpaka otukwagala tujja kutuusaawo nekyekutwala mu system waliwo bakunoonya bakutwala bulungi nnyo waliwo bakusiders obuwangwa bukugoba. Kati mukulu tugenda mu kigo ky'abakulu tumala kuteekateeka bakulu bannaffe nga tugenda okumeggana. Kati tujja kukwata guyinza okuza tugenda kujja tudduke nawe no tetugenda kudduka naawe. Tetudduka naawe
tetudduka naawe tukwata mpola kubira kusema timba naye usigala wa kubuli yamukwata yali ya naive kubira kusema timba mu mukwano gwo mubuli usigala kigamu kiyoge yamucyanga ali naive tugenda kukwata ngo ali naive bulungi nnyo ojja kutegeera ensi ki titugenda kulekana naawe mpola gisobosera kubudde abanyankole bagala bia anyoga binyinde eri kufuka tujja kukwata mpola ojja kutuusa tukwagala tofaayo mukulu ojja kuba bulungi n'abagenzi bwajja mbigerewe bali nabo bakimanyako bakitegera bulungi nnyo kitegedde bulungi nnyo nso olugando lwange ndwogera bulungi nnyo nendwambaza saagala ngende ebiga biri mwagala okulya eyo kirasi tetugiyimu zino program ziri abaana abato abasajja abakulu abakyala abakulu abantu abavunaanyizibwa kati mbasobola kwogera ebiga bino nga mwagala mbyogere nabyambaza bulungi nnyo akitegera bulungi nnyo kubanga nze nasomesebwa kuwulira bantu nakubasomesa kye balina kuwulira so si kubawemula oba kubayira kubasaasaanya ntugo ku programu ngazo ndowooza ategedde kye mbadde njogedde weekubira engalo ate waze Mukama Katonda nti tukyatambula ku mutimbagano kuno mpaka atali kutambulira kusibira ya menvu linda kigweyo mwana wattu afumitambo obo butyo nange kanjolekera okudde waffe ngene mpunzike ngola byange tuli sinkana ku nnako lwano alawa n'abasobodde okunzikiriza okubanga nkomawo mbaagala nnyo bali kunjagala bali kunsabira ekisinga obukulu tukyali ku mulamwa ate yasigala mu nnyina yasigala mu nda ya nnyina fe bakyali ku mulamwa tujja kutambula ebigambo tebikola kitebitta naye bw'olaba nga alina emmundu atya ebigambo manya bwe kinaateeka okubaluka kijja kuddawa yo serika nkubuuze munnange mbadde neerabidde temugenda mulindeeko lindako nkubuuze omanyi naye ebigambo bye ntera okukozesa naye nga sitegera gye bivudde ekigambo kyenaleta kibaita mentality kyatuukirira bulungi nnyo n'endowooza mmwe kuba endowooza mmwe ya munguuba mulowoleza kumpi wano ku bisige temweyongerayo mukulu bwe nkugamba nti nne kyekulwanyisa oyinza okuba tokitegedde essaawa zino bwe twogerera Abaganda twageresanga nti oli mu kulya katonga akola ki katonga ajjula tuacho mwenna muri mukulya ne katonga ajjula munayitawa nga mudde ewammwe 7 singa essaawa zino embere kyuka mwe mugenda kuyitawa kubanga eje mbadde muyite bukoma nsimbi naye wabomose mugenda kuyitawa nze mbu singa kati kitokota si kisaanikire bo mugenda kuyitawa mbuulizako baneiba bana bali kuno buuza singa kati essaawa zino emisango gitemba abaana abaagala change essaawa zino mugenda kuyitawa anti twaga nti muli mukulya katonga jjula bukoma nsimbi oluguudo lwaguddemu ono katonga anti twaga mu kulya katonga jjula ate kati wano wessaawa entuufu okutwalaganya ono kyali nga tasobola kudduka kuddamu kuyita Rwanda kubanga eno tebasobola kuyitayo kati essaawa zino oluguudo olugale wafu muli mukulya katonga mugenda kuyita bukyanga oluguudo lugwamu mpenko tezikyatambula mu Kampala bazi parking bonna bali mayumba balingo okula kubanga tebasobola kuyita bukoma nsimbi bakimanyi kisobola okugwayo eyo jamu ali eyo n'owejjiika asena kubatya okutwala empenko basobola obbako kati bonna bamaze wiki tebagenda mu byalo bali abo bakuba amasimu abuuza atsinankeji nibiri bitya saidi babuuza bibiri bitya saidi babuuza kubanga tebasobola nenga luli Friday bade batwala enkoni mpale mpenko bagenda ewawo kola essaawa mpenko tezigenda Masaka ziri mu ggala jabera mu madinisa bwe bati kati singa kibaloka essaawa zino mulaga ludda wa gomuntu nolemera ku banno emyaka 50 emyaka 47 emyaka 37 ofuga otta owamba nga wetetekako pressure wetekako pressure kwene ensi gy'olima tosogenda gikungula mufuluko mudde luddawa kuba nabaga ettaka lya Buganda lyo mulibbe terina mipiira terigenda senguka
muzimbe kakendi simeza kankwasa simayizi nakumati muzimbe ko bambe mutu muzimbe bulungi nnyo muzimbe wa muzimbe za kankwasa zani muzimbe bulungi nnyo time egenda kujja ngoina kukwata passport yo esawe egenda kujja ngoina kukwata passport yo enyumba ogireko futuka emisinde nga nako munda tokambadde nobuuza amini we yayita yabagamba nga mukami mbaka very soon nakati yadda omugana n'omuzali Saudi Arabia musenyi obote yagamba mukami mbaka yadda passport yo bolo esase bolo go soko nonya passport tomanya mansions tomanya ake tomanya penko nisment netaka tomanya kitwech passport yoka kubanga oyina okudusa obulamu bwammwe naye ne mugana okutegeera temuyiga omugenzi Jimmy Katumba yayimba nti abantu lwaki temuyiga yayimba bwati yagamba nti abantu lwaki temuyiga ekintu kyoyina lwaki okigalabanja bwe kimala okuvaako olwo n'ozuukuka nga tekikyadda nate bwate bwe yayimba Mukama wamuwummuza emirembe nti abantu lwaki temuyiga ekintu kyolina lwaki okigalabanja bwe kimala okuvaako nga tekikyadda nate kati yessaawa mugoba abantu ku mataka ogenda dibeerako otya in your normal understanding capacity the only size of the land you own is 4x6 not miles not acres no 6x4 so why do you chase other fellow Ugandans from their land gosubira omulambo gwoyo seeri gugenda okwocupa ettaka lyonna mututte omulambo gusobola okwocupa ettaka lyonna mututte no 4x6 so Katonda tutanda fena tubeeremu si tubeeremu ng'abantu tweyagaliremu gwogoba omuntu kuttako genda ditwala wa remember Uganda yatandika dda myaka gyali 1223 yatandika dda gwe soka weebuuza abo bonna baalagawo abaaliwo bonna abaagitandika baalagawa kyekiseera kyekimu kigenda okujja egiri abagenda okujja nga nabo bagenda kubeera waveewo nga naffe tugenda okubeera bano bajje nesimeje mujja busungu nnugu nansala ku bantu bannayuganda abatudde okubacunya n'okubabonyaabonya okubatta kubanga musula temugenda kubeera emoto temugenda kuvaawo nobody is immortal on this planet earth just a mere time will expose each and everyone right now as we speak so mwandekeddawo kawo mentally ekuba abantu ku mataka mwagala kutta bantu simanyi mukola kikasasiro no buli kimwagala kitula mwagala kifuula kyammwe n'obulamu mu owning that we can kill that you can kill why timulina authority tamuntu ebiwoma bigwa byokya Mukama bankuumire mweraba mbaagala nnyo